ibadajja nawo bujulizi anta atyo kuogera abayinza omulumira lama kasita lama akonye mu stamp fetu simbudde eri kudirira mabeka waba asobola sindika request gundi asindike waneno naruba wabulungi nyo ne balowooza mba walana saluba wa just ne big voice ne suspect ne balowooza nti mba walana buwalanyi yali andya 18 twabiwulira ffe abamu yali andya 18 nga ngamba muwe mwenda omwenda ngusasulira eri banamuzikira mamaleyo deno naye baamulya Rama wetuba tuogira tubate tumuulira abantu Rama ye muting gundi ye ri wanse Rama katiyogera mwenu katwa ye muting Rama yogere omwalo wetapa wasigalewo notinga kaba nize byemuna amujayo amazima gaveyo tanyize mbo bantu yakwa tuogira chemba demba gamba Wenga wasezewo jaso kuleta abana bebabba tebajja kugwayo wano bakadamu abaani jukira nayo gedde bamu ba million 8 laptop ya mu ba million 8 akikugambye wuyu ari waguru kwali yali asabye ramu ngenja samba natanga abana bagamba mbutumulese mbutu atuwalanire ko bali Mr. Fabu yogera rama asirise nayo wane nayo gerera wagira yogera ya olaba taba kuba ba wange ne tata yali atumaze natuwane nampane option mu audios bana aina passport yange mu document aina bulichimu abana bagira